Koma jangu. Asante baba. Oh. Gwe sagala byakumbuuza bye ovaawa. Gwe kano gwe mbuuza ovaawa. Baba nsaba kunsonyiwa. Mumakakana. Mbuuza empola. Baby, omanyire oyo byakoze waka. Akyankalanyiza waka wonna. Sagala nze nakatunulako akantu ako. Yaleka avumye maama okuva awaka ngadduse n'abayaaye be abeeko nno omuntu ategeera naye nga bw'okalaba katunulanga omugunju ne kali akalenzi bwe kaali avumye maama adduse na muyaaye kwegamba nga kasita yeetonze musonyiwa. Bebi nga yeetonda biki? Nsaba kunsonyiwa. Toka. Nansonyiwa ki? Akaana ako kadengera ebintu byayambala. Imagine ye wano wanga ani akulagiriddewo. Ani akulagiriddewo lwaki totambula n'ogenda? Nawe mwana kyomukambu walira bwoti. Bebe ebintu bino sitera nnyo kuwakanya ky'obongambye n'ensonga eno. Tonze musonyiwe. Nzikiriza nkunnyonnyole. Leo saagala byakunnyonyola. Genda ewa maama omwetondere wavuma nze. Baba nzikiriza nkunnyonnyole walayi. Nsaba kunsonyiwa. Bagayita simanyi maziga gaaki. Okalaba bwe keyagala nti simanyi kaagala kaaba. Omanyi kye yakola maama? Omuzadde akuzaala eyafuna olubuto emyezi 9 n'akusooka ompuliza emyezi 9 n'akuzaala n'akussa ku nsi. Ani tewali gwe bazaalira ku myezi 4 buli omu giba myezi 9 naye omwana yeetonze. Omuntu eyakuyonsa yafaanana bw'ati omusindika kuddayo. Nsaba kunsonyiwa omukwano gwanziba amaaso n'ensuluka n'akasajja. Owulira embaata nti omukwano gwamuziba amaaso. Oyo tewali kye tutamubuulira, tewali kye tutayamugamba, kati kali wano kasimba manyi. John omwana yeetonze oyagala dde yafiireyo omutunulire bw'afaanana. Oba kafa kafe, kati alina mugaso ki? Ku ssente zaamugendamu ng'asoma n'adduka ne ku ssomero. Ebyo ebigoyo obiraba buli kiseera ne lwenasaba mulaba bye namulabamu. Byali ng'asomeramu ku ssomero, oba bw'akola byakoleramu, kati wuyo bitungire tebitegeerekeka kati nze nkole ki? Kati mufunye mutirere. Neno mutirere. Gw'omuwumbirira. Mutirere ate oba tosonyiwa. Geno mutirere. Leo ekintu eki gende wa maama. Weetonde byonna bye wakola nze gye buva ne gye bulaga omuzadde yagaba omukisa gw'ensi eno. Ne bw'onootambula n'olagawa ensi eno okugimalako ogenda bonaabona nga tomaze kwetondera muzaddewo. Oli ye Katonda w'oku nsi. Njagala okitegeere. Nti baba gwalina osooka okunsonyiwa at least nengira nga mbeerako waneeno. Ewange. Kana baby nyamba. Gw'obumbirira ebintu ebyo. Ekintu ekyo kifulume. Yagala afe gw'omanyi nabivuddeyo. Kola oti. Baba bambi. Baba nze muganda wo nze ku muwala nyamba onsonyiwe. Mama nga yakwagala. Kale tukati twetonze babiri. Nsaba omusonyiwe ku lwana. Baba ndi mukwetula newe nkubulira byonna bimpiseemu okutuuka wano. Nze nkimanyi ojja kuntegera nsaba kunsonyiwa nkusuubiza sijja kuddamu kudduka na busajja. Bebe kino nkikola ku lulwo. Nze omwana oyo yali yantama. Okusinzira kye yakola maama mukadde waffe. Nze nali saagala nakuddamu mulabako. Ne bwe bandimpise nti ali ku kkubo kwafiidde nali kugendagenda tukimeyo omulago baba muzikaaziikibwe. Kati yabadde akyatugattako kirengera amaviiri bwe gafaanana. Mwetonde. Okay, up. Nzanyi baba kusonyiwa. Kale mumaliriza. Babiri we bati. Nga bidi wa Emma bwali nnyo ne bidi. Emma bwali nnyo ne bidi. Era okulaba nunga bidi si kyamula. Kubanga omusajja Emma yafa. Kubanga oli bwe yabanga nga ine ekintu kyakoze. Ngazuuke wa Emma. Nga yatabaganya ensonga zaffe wano. Naye okuva bwe yagenda. Kulanga mbona bwenti. Ng'olabye maama. Kubanga nange okutuuka wano era muwala wa Emma yaŋŋambye ajja kujjako nange lwakuba leero tasobodde. Nabaddeko ewa Emma ne baŋŋamba nina okujjako ewa bid ofuna information. Naye
ngenda kuyambira ddala tusobole okulaba nga ne mwami Bidi tumufuna tusobole okufuna information tumanye ekyaviirako mwami Emma okuttibwa ne mukulu Bidi tusobole omufuna n'akomawo mu makaago n'addukanya amakaago nga bulijjo era mukikoleko oyo Bidi engeri gyabeeranga ne Emma buli kimu kyonna akimanyi talina kyatamanyi kubanga nga bwe nkunyonyodde nti bwe yavanga wano oyo nga bwabeera nga buli kimu emmotoka Bidi ze yavuga nga zabeeranga za Emma mu office nga babeera bonna talina na kimu kyatamanyi ku kikwatagana ku Emma talina era byonna bimubuuze byonna bimanyi kati awajja tuyambirako nnyo ddala naye ate engeri gy'ataliiwo neera tuba tulina okusooka okunoonyereza gy'ali osanga naye ate ayinza okuba nga yagibwawo nga tetumanyi oyo gyali okugjako obwenzi bwokka bwe bumutawaanya talina walala waali oyo bwenzi bwokka bwe bumutawaanya walaba omukazi bwagenda era omanga musazewo kumukunoonya tasobola babola buli kimu kyonna kyonna era mumukwatirako badde njagala mukwatirako mu mpiti kyogamba mwenzi bw'ati oli ayisa tayisa amaaso gonna gambeera ku mukazi bannange ate nno gwe njogerako olowooza yenkanati musajja mukulu naye obusiru kwatudde n'obwenzi oba alina stage gye yabuuka nga tagezaako bannange abasajja benda n'oyo omusajja tasobola kumanya myaka gye nti kati wano kaneewummuzi wabula yali awo agwira nabugula mumunoonye mujja mufuna gyali ngenda kukola ekyamaanyi nsobole okulaba nga ddeewuwo ne communication ebeere kubanga awatali mpuliziganya era obufumbo obuba tebutambula bulungi mujja kuba munyambi tugenda kukwatagana nsobole okufuna mwami Bidi ne Justice kyokufa kya mwami Emma tulabe ng'embeera edda mu nteeko kuba gali amaka geetaaga Justice katulabe kandabe engeri gye tugenda okikolamu wano oyo omusajja yeetaaga kusooka kumusiba we mulaba mumusibya agenda kufubaako nekyategeera amanye talina amaka kubanga sagala ate mugende mufuna mumuleete nga temunaba namukebera oyo omusajja ayinza nokuba nga yafuna nesirimu agenda ndeetera esirimu andeetera wano bulwadde nze ngende nga nfiira obwereere mumukwate musobole omukebera bw'aba amuyina temutawaana kundeetera tofaayo mumusire mumusibire ddala tokifaako ekyo tugenda fuba okulaba nga tumufuna ebya sirimu tujja kola testi zonna tujja kuba tukutuusaako results ekyo tokifaako ekikulu ensonga enkulu yakufuna mwami Bidi atuwe information ekwata kufa kwa Emma n'ensonga z'amakaago zijja kuba zitekebwa mu nteeko kasamula mufuna mujja kwa but we baali byonna ajja kubanga bibaba awo kirungi nnyo ekyo kijja tukolera kati kyekikwegoloza ensawo ato kati ogitwala ngenda kunaaba era atanaaba agenda n'ensawo kasooke naabeko ndowooza ndimalabe kiddako naye ensawo eno nzijukira nga twagikebera nga temuliimu ssente nga mulimu bipapula ne lwaki kati ku ssaawa eno ensawo atambula nayo buli waalaga ki ekiriwo waliwo kye neetaaga okumanya ate nga nina okukimanya tosobola kuŋŋamba nti ogenda kunaaba ate n'ogenda n'ensawo ndowooza era kankozesereewo ono okusobola okuzuula ekiri mu nsawo eyo nja kukizuula
Kiki wafuuse embega mu njuju? Mulamuwo Akoze eki? Stella waliwo ekintu kyesitegeera bulungi. Ekiki? Ekyensawo simanyi oba nawe wali okyegenderezaako oba obadde okyegendereza. Ensawo ngimanyi eyiye. Ensawo ya bbulaaka tagijja ku mugongo Kubanga yiye. Asooka oleke ne bweba yiye wekyogamba buli kiseera ensawo yo obeera nayo. Nina ekintu kinjagala onkolere. Eki? Olabe ki ekiri mu nsawo eyo kisusse. Omuntu w'otuukira ogenda okunaaba n'ogenda n'ensawo ku mugongo n'oyingira naye ekiyigo kiba tekisoboka. Nze nkebere mu nsawo ya mukazi wo Stella. Sokoleke John. Webamwe bya bwongo. Ndeka nzize wa maama. Sina gayingira mu bintu byammwe. Omuntu tajja bbaga ku mugongo. Webanga weeseemu amayembe. Weganzitirawo. Nzize wa maama avene wano kuba kati we bituuse mbatidde. Ekyo kyangu nnyo. Okuzza ewa maama omala kunkutulira ddiiru eno kintu kyangu nnyo naawe. Gwe mulabirize kubanga nze kijja kuba kizibu nnyo. Buli lwembeerawo agezaako okubeera ng'agikukulira nnyo. Naye so bwe sibeerawo kijja muwa emirembe asobole n'ogissa wansi. Oyagala ngikebere oba ngibbe nkikuleetere? No, njagala okebere manye ekirimu lwaki agikukulira. Yensonga yokka kinkolereko sisita. Okuzza ewa maama kyangu nnyo naye ng'omaze okunkutulira ddiiru eno. Kitegere kikolese. Nagwa ne mu mbizi simanyi tinkebera bbaaga. Atera mijango yazze banna birabintamu Anaya Fred. Sense of kulaba. That sense of kulaba Fred. Anaya. Ndeka. Nonkuba kati nze nakola ki? Wano nze kulaba Stella Shiggwe. Nange nkimanyi goza sikimanyi. Toze kulaba Stella. Webale kimanya wano wa Stella. Nati jantugende no mu nyumba Stella akuyita. Stella mbite nzazo kumulaba. Nangambye nzije nkunone yakulabi. Nja kwetwala leke. Nno jantugende. Ndeka. Nno tugende. Ndeka ngende. Itawo tugende. Tonkuba. Man. Ntane pwali. Ndeka. Ni Fred wekimanyi ntwaga. Gundi. Nesonyiwa nze kulaba Stella. Tugende yanti nze kulaba Stella. Ngamba mwanyi Ali kwa iya bakola yote. Tukufumbe nani?
mukazi we nakwesonyiwa ndeka sikiridde ku nze kulaba siteera ndeka nesonyiwa wandibadde onta mu mirembe sina kyengenda okuwuliriza byo byonna byokuwuliriza okugambako okuva mu baala ebyakuletera otuuka ku bino byonna ebyabusungu wano jose kusimu tetulina steering wanangira ndimbabuwa wantomera butomezi wanjagala bwebase tatosu wafuna omusajja nziza misango jange kigwera mukono wali nesonyi mu bulungi kikyesi kukoledde kikyesi koze mu bulamu gwe wotunulira wasaba edduuka nendiukolera nolirekawo bakazi mwagala ki kasaazi nawo nzijukira ndina omugaso bye wanangira byonna obyerabidde saa zino kati olabira ddala ndina omugaso bamaze kukyawa ese maze okutuuka wojagala ndose kyewayagala nesonyiwa kikyesi kukoledde mu bulamu sinze mugagga nnyo ndina naye atilisita akatono kenna nagezaako okulaba naawe keyagaliramu wasaba edduuka nendikukolera nolirekawo lwakwagala biduula nabi wamwe bengini buli kimu nanyi kibakolera buli kyosabe wamwe nkikola nisanyuira ddala niwondabagwa niwolaba nga mbitawo ondekanga nembitawo jebaleko ssebo kalise onajeba kalise nze IO nga nviridde ku Kizungu police station sokole oliwa police nisebo oliwa police nisebo police Kizungu police station wenviridde ssebo oyagala ki kakati bangambye olina akakwate ku mukulu Emma nzize okubuuliriza ku nfa ya mukulu Emma bangambye oli omu ku baana ba mukulu Emma ani agambye sigwe pious sebo ndeka Emma tanzalangako nze siri mwana wa Emma ndeke era babanga alina byagambye akulimbye Emma nesonyiwe Emma anveeko Emma andeke nkole ebyange twayawula buli mwaka ole bibi naye Emma gwenjogerako yafa nkimanyi ate nze kunoonyereza ku nfa ate olinga agamba nti ate engeri gy'obyogeramu olaga nti anti andeke buli mwaka ole bibi omanye abantu baba n'emizimu omuzimu gusobola okukola ki okukomawo omuntu bw'afa ng'abagiviira ng'agenda ng'abeera mu ntaanaaye naye lwaki atulokalo kali byaki bijjiddewo